abavubuka bano mulimu abakola mu butale, ebirabo by'emmere, aba boda boda ne taxi, saako ba makanika. Bano bakunganidde kamwokya mu Kampala. Ensonga y'okunoonyeza akalulu ku mikutu gyamawulire nabo ebasuza beetakula emitwe. Abalina ebirowoozo ebizimba eggwanga n'amagezi bagenda kummibwa omukisa ogwo okubuulira bannayuganda okubatuukako obulungi yonna mayumba gye gali. Kitunyigiriza, kinyigiriza abalimi, kinyigiriza abantu abeewaka ne mu angoze ez'enjawulo. Enteekateeka y'okulonda eyafulumiziddwa akakiiko kebyokulonda baagala etwalibwe nga kibi kigwanawala olw'ensonga nti kiwa ekyanya abali mu bifo by'obukulembeze okweremezaawo. Atamanyi tagenda kummanya kubanga omukyala ng'ono akola mu saluuni, omukyala ng'ono akola mu katale, tasobola kugula data. Munnayuganda aliyo kitegeeza nti eddembe eryo ery'okulonda liba lyalinnyiriddwa dda. Tukitwale nti kati omubbi omubbi ali mu kubba ssaawa zino, tetusobola mukkiriza kuddukana kyabbye. Banokoddeyo n'ensonga y'abantu abali mu byalo abatalina masannyalaze wadde ssente ezigula amanda ga rediyo ti bano bagenda kubeera balekeddwa emabega. Katwogere wano Nakirebe, katwogere wano Ebujuuko ku luguudo lw'emikiyana, ebitundu bingi ebitannayingiramu yadde emiti gy'amasannyalaze. Kati gwe ate otugamba nti ogenda kubeera nga okulonda oba nga kakuyege omuteeka ku mikutu gy'emitimbagano. Gye biggweeredde nga bano bawadde akakiiko k'ebyokulonda nsalessale wannaku nnya okukyusa enteekateeka eno. Nga informal sector fenna, bannayuganda fenna, tugenda kwenyigira mu nsonga eno, tutwale petitioni yaffe eri paalamenti. Ebyo abagamba nti batuwadde ennaku nnya oba lunaku lumu bwe tukyakyusa oba kiki, ebyo tebijja kuyamba. Ekijja kuyamba bajje n'endowooza yaabwe batutuukirire nga iPod bw'ekoze, tujja kubaaniriza bulungi kubanga bannayuganda bannaffe nabo akalulu kano bakayinaamu interest. Gerard Ruyima, NTV ku saawa emu.